kano ke ntuuseeko bakayita nkamyo, nkakasa okalaba bulungi. Eno ye nkamyo eri ggwe wenna wenna atalaba bajjajjaabo, bajjajja tobalaba. Ino kakasa nti okanaaba wakati w'essaawa 9 era simu ogiteekamu akadde. Essimu ogissaamu akadde n'essaawa 9 bwe ziwera n'ozuukuka. Naye eddagala lino olina okukakasa nti oyenga akadomola ka liita 5. Liita 5 ezo z'olina okweyiira ennaku 4 nga za muddiriŋŋanwa. Era kino okikola mu mboneko z'omwezi, naye emyezi egitali gya nsobi, gwa 2, gwa 4, gwa 6, gwa 8, gwa 10, gwa 12, awo we tulinaabira. Tetunaaba ddagala lino mu myezi gya nsobi. Ligenda kukuyamba gwe atasobola kulaba bajjajjaabo. Bajjajjaabo tebakuwa bubaka, tosobola kubalaba dayirekiti. Kati eddagala lino ly'oba olina okweyiira, muganda wange, eyo yonna gy'oli. Kitegedde bulungi? Ate nja kudda nalyo eri mmwe abakwata ssente nga zibayita mu ngalo, nkulage bwe basandagga omuntu okubanga ssente osobola okunywera nazo mu ngalo. Subscribinga YouTube channel yaffe Kabona Mayiga Jembe, nzaalwa ye kooki eno Erakai. Likinga video, ate musheyalinge video zino, musheyalinge links zaffe abantu mubawe basobole okwetaasa, naddala mmwe abatalaba bajjajjammwe. Eno ye nkamyo oginaaba ssaawa 9 exactly, simu ogiteekamu akadde ssaawa 9 ogw'ekiro tosussaamu. Onoogenda onaaba, muganda wange, n'obanga osobola okulaba ku bakulu abo.